Ku Mpuuga. Naye Mpuuga eriyo abantu abagenda okuvayo bakuweeko evidence. Nga evidence eyo ensi tegenda kugiwakanya. Ng'ate bantu babadde babo, bantu babadde mu kampu yo, babadde batambula naawe. Kyagulanyi oyinza n'obutamulaba mu kkooti ng'akulumiriza. Naye ojja kugwawo ekigwo. Ate nze kankubuulire, gwe oba olowooza nti state ebadde ekwagala nnyo. Amongo mafia. State tekukozesa nga tekulinaako kakuku. State tekukozesa nga tekulinaako evidence. Kino nkiddamu, Museveni takozesa muntu gw'atalinaako evidence. Museveni takozesa muntu ali clean. Museveni agenda okukukwata okukukozesa ng'akulinako obukakafu, akulinako ne evidence. Mpuuga ogenda kutya nga bye wakola byonna ng'omanyi muli closed doors, muli munda, mwana wa ssebo, olabe nga biri wabweru. Bw'ogenda okutya Kyagulanyi, Kyagulanyi olaba mulabe, tulinayo gwe tuyita mitembo, tulinayo gwe tuyita mitembo. Va ku ono Kyagulanyi gw'olabako, tulina gwe tuyita mitembo. Abantu abamu nabalaba munaye Kyagulanyi wagamba emwanda emandwa bwanika, tategeeza bwanika. Waliwo emandwa gye tuyita bwanika, weeri awo. Mujja kulaba ku mandwa bwanika ng'eri mu kkooti. Ate ekibi kirumiriza Mpuuga, ekibi kirumiriza Mpuuga. Muwayiriza omusajja, mutuwayiriza emyaka ena, mutuyita basiyazi. Ensi netuuka okugamba Kyagulanyi lwaki takufayiringa keesi ku busajja obwo. Maama tuwe ekiwandiiko ssebo taata, leeta samoni. Anaazina tasooka kukumba, atandikirawo kuzina. Leeta samoni Mpuuga ensi ekutegeere, bakwambule bati. My brother, odiringa ne mafia government. Nkiddamu, buli kintu ekikwatagana ne intelligence Kyagulanyi afunako bike. Okategedde? Bangi nnyo be tutajja bagamba olwaleero nga bagenda ne bafukamira mu maaso g'omusajja oyo nga bakulembeze, nga balina firimu ze babadde bazannye emabega g'omugongo gw'omusajja oyo, ne bagenda ne bafukamira mu maaso g'omusajja oyo ne bamugamba, mukama wange, ABCD kino bwekiti ne bwekiti. Ng'agenza ozannya firimu dakiika emu n'afuna kakolo nti omusajja firimu yagitegeddeko dda, n'ayanguwa bukwakku n'agamba, mukama wange, ABCD kino bwekiti ne bwekiti. Oyo omusajja ffe tumutya, si mu bubi, tumuwa ekitiibwa, naye n'okumutya tumutya. Nze Mose era kino kigende eri ba foot soldier bonna, ng'onaakwata ssente za Museveni ng'oba bagenda kuyitira ssente, njagala okimanye nti Kyagulanyi aba akimanyiiko. Abakuyisa okukuwa ssente n'abakutuuzizza mu meeting, nkakasa bulungi nnyo Kyagulanyi meeting eyo aba agimanyiiko era nga yafunyeeko dda ne bite. Ng'okanya kuvayo omusajja n'akkubako liiso bw'ati, n'asigala kukubako liiso bw'ati, naye nga buli kimu kyonna akimanyi. Gwaba abasajja n'obalaba olwaleero baffe okukwata buli ali close ne Kyagulanyi, batuuke ne ku Eddie Mutwe, ne banaabuza Eddie Mutwe olwaleero ne bamukuba emiggo, talina nakyasobola kubagamba yadde n'eki nakyamanyi yadde n'eki. Naye olutuusa mukama we Magere ne banyumyamu ne banywamu kacaayi, n'amuleka ewaka, n'ayingira akamotoka ke n'adda ewuwe beesi nti mukama we alina waalaga, n'amuteeka kasimu kati tugenda wano tumuvinga wano, that's all. Naye tewali kyexceeding awo kyamanyi. Kati ye musajja gw'oyagala okwerejjako, bangi bagezezzaako mmuteeka ku level gwe kwoyagala omuteeka, ne batuuka ne bagamba akasajja katukaleke. Nze gwe nagamba nga bana abasajja baali balowooza be balina capacity ekozesa, bajja kukizuula leeti ate Kyagulanyi yabasoma. Sebo, leeta summon gituwe, tuwe summon. Baba Fred Lumbuye, nkutumiddeko omukulu aleete summon. Ensi egenda twejjeereza, kubanga waliwo batugamba nti nuwa mutwe, mwogera mayisi, mukola ki? Ensi egenda twejjeereza. Mpuuga, summon nga Kyagulanyi agende mu kkooti, kubanga si gwe gusoose. Kyagulanyi obadde ozza omutwala mu kkooti. Olwaleero tuteeka 2026, naye mwatutemadde entegetege, mwatutemadde entegetege. Olwaleero twandibadde tufocusinze ku nominations, butabe tugenda olondamu bakandidenti baffe. Mwatutemadde entegetege. Olwaleero omusango oguli mu kkooti gwe baatuwawaabira, eyateekayo omusango personal assistant wa Mpuuga. Mugende mukinoonyerezeeko. Kati ffe era twakitegedde nti saawa zino amangu ago, era statement za president twategedde nti zigenda kujjayo Mpuuga, agenda kujjayo obwenyi. Awo wetukwagala ife. Munnange, kambabuuliremu, abatugamba nti tuvudde ku Museveni, Museveni tetunnamuvaako, tugogola. Niwe tunaatambula n'abantu bataano nga bali ku mulamwa, tugenda kutuuka wa we tugenda. Katusooke tweggyeko kakikya, katusooke tulongoose ekkubo, kubanga ffe tukimanye eno tuli mu revolution. Ne ku mulembe gwa Mandela waliwo bwe basooka ne bajja mu kkubo nti mwe mutuviire mu kkubo, muveewo tutuuke nga tutambula bulungi. I Museveni ayina emirandira n'amatabi. Kati ate bakugamba omuti oba oyagala gusiguukulula, tandikira ku mirandira wansi. Kati tuli ku mirandira, tusiguukulula, then tutuuke ku main. Twagala gino emirandira egibadde giriikiriza nakyemalira gye tulina okusooka okukutula. Omuti ng'onaagugjawo bulungi nnyo n'ogumalawo n'ogumala amaanyi, tandika ku mirandira gino egiguliisa. Kati tulina okutandika n'emirandira gino egibadde giriikiriza Museveni mpaka kati. Twabagamba ffe situgenda kuzannya wano byabufuzi, situgenda kuzannya politics. Onoowulira embaata nti Kyagulanyi aa tagenda kuba mukulembeze, Kyagulanyi si leader. Olabye ku baliida bameka mukyanga Museveni akwata eggwanga lino? Olabye ku baliida bameka? Oyagala kutukakasa nti aa Kyagulanyi okuba leader alina kweyisanga Museveni? Wulira ka statement kano, era nakano kankakuwe. Waliwo embaata eza DP bloka, aba AFDC, aba NRM, ezigamba nti Kyagulanyi ensonga ezimu ez'abakulembeze banne azimalire munda, lwaki azireeta mu open, lwaki azireeta mu public? Omukulembeze yenna ng'akimanyi aservinga abantu, ng'abantu bakera ku makya ne bamuteekamu obwesige, omukulembeze yenna ng'akimanyi ayimiriddewo ku maanyi g'abantu, nti abantu be bamusasula omusaala, ntegeezo ssente y'omuwi w'omusolo, omuntu wa bulijjo alina okumanya buli kimu kyonna ekitakinga part, kubanga omuntu wa bulijjo omukulembeze amu owningako 60%, ekibiina omuowningako 40%. Kati gwe bwoŋŋamba nti omuntu ali ku maanyi g'abantu, eno struggle mulimu omusaayi gw'abaana oguyiise. Frank Senteza, twali tuva Masaka, Ashiraf Kasirye bali bamutidde Masaka. Ekyo kijuliyeti Kakande olwaleero ekiri mu kutuvuma, ekiri mu kuvuma His Excellence Kyagulanyi, ekiri mu mukakkanya Ashiraf Kasirye, twali tuva Masaka, Ashiraf Kasirye nga bagenda kumutta, almost nga bamusse. Ashiraf Kasirye avugibwa aleetebwe mu ddwaliro. Frank Senteza bamuttira wali ku rawunda ebusega ku rawundi. Frank Senteza naafa. Baliita Nabukenya bafudde, abaana abamu tebalabika. Kati ng'ogamba nti omukulembeze olwaleero azannye kasayimba, azannye kasasiro, nti Kyagulanyi amuzze munda, bogerere munda, ensi ereme bitegeera. Ebyo tetulwana kubeera n'abakulembeze nga Museveni. Era gwe yenna owa opposition ng'otugamba nti Kyagulanyi si mukulembeze, tagenda kulembera.